Munamateka Edward Chiwanuka Sekandi eromyuka omukulembeze wegwanga yomukuba abakaba NRM abadde baludde mu parliamenti abagudde mu kaluko omwaka guno. Sekandi abadde mbako kuvira dala mu lukiko lwa CA olwabagase mateka wegwanga ate okuva mu 1996 azalonde bwango mbaka wa Bukoto Central mu district ya Masaka. Sekandi yasoka kubera mmyuka wa speaker wa parliamenti okuva mu 1996 okutuka mu 2011 olwo nafuuka speaker wa parliamenti omujuvu okutuusa mwaka gwa 2011 n'oluvannyuma n'alondebwa ku ky'omumyuka omukulembeze w'eggwanga. Vao mpitewo owomwaka guno teyeyolese nga akalulu akamusiguukuludde kokka wabula bangi balowooza nti ke kakyasinze okumukaluubiriza obulamu kubanga mu kunoonya akalulu kano abalonzi bangi abadde abulwa n'ekyokubagamba n'abanyenyeza agali b'enjole nga bw'abakakasa nti akyali mwenda si. Ne wankubadde byonna yabikola akalulu akakubwanga 14 January kagenda okugwanga yakutebendera DP Engineer Richard Sebamala tamulabizza ku njuba bwe yamuwangula n'obulukenda mu 2016 olwo Sekandi n'afuna obululu 14-2 ate munnamateeka Kazibwe Magiran ow'ekibiina kya National Unity Platform n'afuna obululu 17-1. Richard Sebamala, miaka 40 egy'obukulu, yinjiniya wa bizimbe oba civil engineer era ng'obukugu buno abulina mu degree ey'okubiri. Agamba okuwangula olwokaano luno tekimutwalidde kwetegeka kw'amaanyi kubanga ekirowoozo ky'okwesimbawo yakifuna mu 2019. Ne vice president naye n'omukulu gwe twaliko nga tuli ffenna mazima ddala ne mutunuulira ne ndaba ng'akooye. Namutunuulira ng'akooye nga ndaba ndowooza waliwo machines endala ezikola ki ezimusindiikiriza okuba nti atukiikirira naye nga sikiraba. Netandika okunoonyereza ku history y'omwami oyo emirundi gy'ateesezza biki by'ateesezzaako mu bbanga lya myaka ng'etaano emabega nga nabyo tebiriiwo. Ng'ayita mu kitongole kye ekya Sebamala Foundation yeenyigira mu bintu ebibuula ekitundu okuva mu mbeera gye kirimu ng'okulwanyisa abawala abazaala nga tebannaba kwetuuka, okusembeza amazzi amayonjo eri abantu, okulwanyisa ebbula ly'emirimu n'ebintu ebirala. Although nali nvudde mabega nga ngezaako okuyamba ekitundu nga citizen ng'omuntu omwana yakulira mu kitundu okuyambako abantu okuyiga sabuuni, okola sabuuni, okola toilet paper, okola ebitabo, okola bikinga ngenda nyambako abantu. Neŋŋamba nedda kati bwe budde netandika okupima omusajja gwe ngenda okukola ki okwesimbako. Gye yakoma okubikola abantu gye bakoma okumusaba yeesimbewo ng'omubaka waabwe mu palamenti y'eggwanga. Ekizibu kyabwe malwaliro, masomero, kutege nguudo, masanyalaze, mazzi. Nze nali musajja wa Sekandi lukulwe. Wabula kaweefube w'okuyiga akalulu akamutuusizza ku buwanguzi buno amunyumya nga lutabaalo. Kampeyini we zatandika batutiisatiisa, oyo tajja kwewandiisa, tayina busobozi, weezito we zatandika tujja mukwata, tajja na kutuuka wewandiisiza. Ne ntuukawo ne neewandiisa, tewali kye batakoze. 99 zeetoolodde ku maka g'abantu. So buli lwe nabanga nga agamba bannaye ate kino kyankoze nga bwesanga bakukubira kati injiniya wano waliwo kino, wano tukole kino, enkya tukole kino. Sebamala y'omuku bammemba b'ekibiina kya Democratic Party abaali mu kisinde kya People Power ne bagaana okweyunga ku kibiina ekya National Unity Platform. Newankubadde ekibiina kya NUP kyaleeta omuntu mu lwokaano luno, Sebamala y'omuku babaka abatono abaasimatuka omuyaga gwa kabonero ka manvuuli n'amegga banne abataano be yali avuganya nabo. Waliwo abantu bangi nti omuyaga gujja kuntwala. Naye nze bwe nakompeyaringa ne ng'amba omuyaga ne vice president ani asinga amaanyi. Ogwange gwali kukumaakuma bantu kubagamba nedda temuva ku mulamwa. Olutalo lwaffe lulina oli. Teruli ku bano. Bwe twali tulajana wano nga twagala okuzimba oba muzikiti oba ekereziya oba kanisa, Sebamala yajja, ebibiina bino byaliwa. So twakirizganya n'abantu bonna nti kati ekizibu kyaffe tekikyali kya bibiina.
ekizibu kyaffe kya busobozi kya muntu omu. Ekibiina kya DP kikoseddwa nnyo mu vvaawo mpitewo ono era omulundi ogusookedde ddala ekibiina tekirina wadde ababaka 10 mu Paalamenti eddako. Sebamala agamba ng'ababaka abayiseemu balina ebbanja okutuula ku mmeeza okuzuula lwaki ekibiina kiwabye bateme n'empenda ezikitereeza nabo basobole okwejiriisa mu kalulu akaddako. Tutandika okulowooza engeri ekibiina gye kifuna political capital. Yes, jechidi, echibina chinene, ila wetuli tuliba DP, ochegede. Neru achite tuina bantu. Wabe ensongezo, muno bwebudde tutule, tuzirowozeeko. Batuta achikole, biri kumina, biri abiri mumu kaga, tugenda kuwate tuina babaka. Carlton Scovia, Nakamia, BBS Telefina.